Tuzzeeyo ku gino emizannyo, music, dance and drama, speech day, end of year parties. Bagambye singa muba nga mupangisa part time professional okutendeka abayizi bano mu mizannyo egy'enjawulo nga MDD games na biki, alina okuba nga ali closely monitored n'abasomesa. Ate baagala certified trainers recommended by national associations. Bano no mutendesi w'amazina maganda. Kati ndowooza kyetuddako bagenda bagamba mwewandiise mufunenga n'ebbaluwa, kubanga bagamba nti temukoma kubanga mumonitoringa, alina okuba nga ali recommended by national associations, ebitongole ebyo ebikwatibwako nti bamumanyi. Tebakomyawo, buli mmotoka etambuliramu abayizi erina okuba ng'erimu omusomesa, which is okay, I think. Tewakyali mmotoka kutambuliramu bayizi nga muga nti emmotoka zetugendeddemu ziri ssatu, abasomesa batuddemu eno, bali bayizi tubakola ki? Tubalengera. No, mulina okuba nga mulimu omusomesa. Bagambye omusomesa oba abasomesa abo balina okumonitoringa closely baddereeva bano essaawa yonna, okakasa nti teba overspeeding, tebakoze overspeeding, tebavuze endiima, okakasa nti tebali influence, tebakozesa na biragalalagala ng'omwenge na biki n'ekirala. Ne bagamba wano wenkalabye, the teacher/teachers on board shall ensure that the student to student and the student to non-student behavior upholds the ethical code of conduct. Mujjukira baasi gye mwa ng'abaana bali mu mazina gaabwe beekubira muziki. Omusomesa olina okumakinga nti omwana atudde wano n'amutudde wano ebikolwa biko bikwatagana, bitambulira mu mateeka, si kuwoza nti baana mutuleke. Omuyizi n'omuyizi kwoteeka omuyizi n'atali muyizi, obuseegu ekituufu bukola ki gye buli mu baana ne mu basomesa. Omwana ajja kuba nga atudde wano, omusomesa nga amuli wano, naye ng'ebikolwa bisussaako obuntu. Tutegeerekese. Ah. Bagambye bw'oba nga organizinga any co-curricular activity wabweru w'essomero, mulina okutegeeza ku poliisi ku kifo gye mugenda, omuwendo gw'abantu oba ogw'abayizi be mutambula nabo, entambula gye mugenda okutambula, ne contact z'abasomesa abali in charge. Era n'eri gye mugenda mulina okutegeeza poliisi yaayo okusobola okubateekerateekera n'okubawa obukuumi. Mulina okuba ne first aid kit nga mulinako n'omuntu ategeera ebyobusawo in case of any challenge eyeetaaga omuntu abakwatirako ku byobusawo. Oh! Ebyo biwulidde.